Calvin Kayanja era akomyewo n'ebisitole bye nga mumanyi era leero akomyewo ku sitole ya Sb4media yavaayo y'omwami ono gavumenti gy'agamba gwe yatulugunya ne bamukuba n'empiso eyaziba amaaso ge. Omwami ono yabadde atambula nnyo ku social media era Calvin Kayanja agamba Bobi Wine yali emabega olw'okutambuza vidiyo ye era yali emabega n'okututumula nnyo akatambi k'ono omwami ng'agamba Bobi Wine yeena enkola ye era buli ayagala okugenda e Canada abadde ayitira mu biboozi w'ebityo era avuddeyo n'alaga n'agamba waliyo n'omwami omu gwebayo kya paasi waliwo omu w'ebisiyaga mu byonna bitambulira mu manya ga Bobi Wine. Bobi Wine mbu yali emabega era ne ku sitoli y'omwami ono era Calvin Kayanja avudde n'agamba omwami ono talina wadi n'ekyapa adi n'ekimu era ng'oyogera mu kavidiyo kambatireko akavidiyo musooka laba watanalaikinga kiina ekiseera ky'osobola okulaikingamu subscribinga era osobola okomentinga wansi awo otubulire ku ndowooza yo. Breaking BTS tukola byafaayo alaga nti omwami ono bamubalira genda mu Canada era Bobi Wine yali emabega wa bisitole bino era ne passport y'omwami ono eri ku embassy ye Canada which eja agenda for biometrics era mu myezi ebiri mugenda kumunoonya mu Uganda nga temukyamulabako kuba ekikye kyawedde. Mujjukira bulungi njagala mubeeremu amagezi bantu mmwe. Omwami ono okuva lwe yavaayo okutandika bisitole bye mwemutunuulira Sb4 naye omwami ono sitole yaabwe ne target yaabwe eri wano ye kiripu eri nti baamusibira ekitalya ne bamukuba empiso eyamuziba amaaso era kiripu eyo abanupu baagisalamu ne bagikyusa mu nnimi zonna ono bw'ayogera mu Luganda bwe bazza mu Luzungu ne mwami Kyagulanyi n'agipostinga ku pages ze zonna nga bw'ateekako omugambo omuyitirivu okukolera omwami ono CV okumwanguyiriza okumuwa visa. Njagala mubuuza omwami oyo yeefuula omuzibe oba passport ye teri ku embassy nga ne wiiki ejja agenda for biometrics. Njagala mumubuuze kuba mukimanyi bulungi muzannyo gw'abaana ba nnuupu bwe baba baagala okugenda mu nsi ensuubize batega bisitole ng'oli omwami eyeeyokya paasi ng'abalala bwe bavudde ne bagamba nti baatusiyaga na bino byonna bibayambe mu pepa waka waabwe okubawa visa ki okubawa visa Canada kati gwe guno muzannyo era mwami Kyagulanyi bw'aba taguliimu nga nnimba njagala aveyo yeetondere gavumenti gye yakonjera nti yatulugunya omuntu oyo nga bannayuganda bamaze otegeera stories zino entuufu kubanga yavaayo ku peji olw'okuba amubalira visa n'akakasa nnyo nga bwe baamukuba empiso ey'obutwa eyamuziba amaaso nti gavumenti emulanga bya ttaka naye ng'omwami ono talina wadde 5/10 wadde jiiko y'ettaka ku Uganda. Bannayuganda kuba kati mwabuuse bulungi stories zonna ne muzitegeera omwami ono emyaka ene emabega yajja ku kyalo kyaffe n'atugamba nti yalwala omusujja ne gumugenda ku bwongo era bwe gumugenda ku bwongo agenda okuva mu kuzirika nga blackings out agenda okuva mu koma nga maaso tegakyakola era yajja ffe n'atusoloozaamu ku mizigo nga yeetaaga miliyoni 2 abagezigezi abavubuka ne bamubuuka era baali bagenda kumutta kubanga baamutega akakodyo yali akutta 10,000 mu ngalo ne bagumusikamu ne bamuwaako 2 n'abagamba mwagala kunziba lwaki mutute sente zange olutalo ne luba lw'amaanyi era oyo omukulu omufere nti muzibe yaguma za mbiro okitegedde. Soko okwate mu mpisewo akalango kano baganda bange ng'oli myaka 2 paka emyaka 3-8 twetaaga abantu bano mu bwangu ng'oli kirina osobola okukola obwa kirina bakuwa 1,000,000 oba weyita oba waitress mukola mu mahoteri bakuwa 2,000,000 jangu okole interviews oteekamu sente zo ng'omaze kulaba ku visa okitegedde bulungi bakuwaawo okusula bakuliisa bakujjanjaba bakuwa ne vacation kuba kunambe n'owammanga noti 7-4-1-7-4-5-7 oba noti 7-4-6-8-4 oba noti 7-6-2
asatu mubiri nkaga abiri munya oja kuba bafuna butereva abastaffe ba Uganda so baganda bange tukumanyi nti guno muzanyo gwaba nupu boche baagala bakiyisiza omumuli mu byebesi bifo nebo kiripu yabwe ne targeti yabwe yabadde nti abantu batulugunyizibwa makomera era doketi y'abantu abo ne dokumenti za baba ina mujukiro lya gama nti bamusiyagirayo oyomu kachono muzeyi naye wakubiri nti bamukubira empise ya muzi bamachi amaaso eriyo n'abalala abali kulisti eyo batulepinga batukola bino batukola bino bagala kubusa abantu abo genda wa Canada mwetegereze bulungi muli nebaza musubuse bambita Calvin Kayani.